Okay, social media is awash. And that speech, yeah, Sabasaja, Kabaka, Wabaganda, Yogeroma, Yogeroma. Abantu ba social media bazibu era boogera eggwanga lino ani alifuga ekyo tekitegeeza tetumanyi nti pulezidenti yafuga naye kitegeeza kiki ekituuse mu mitwe gyammwe lwaki mwerabira where power lies era boogera ku sipiici ya oba ogirina control confirm nti olina sipiici eyo oba tukuweereze wano eziri ani okay tusulire yo banami abantu balina okwagala abantu ababodaboda bagala musumba bujingo bazivuze paka na mayumba tujja balaba katusoke ne Ssaabasajja Kabaka tera okwogera bulijjo amaanyi gaffe gali mu kwegatta tukubiriza abantu baffe okusigala nga bali bumu mukama abakuume. Mbalamusiza abantu baffe mwenna. Nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa. Tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi. Embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera ebitali bya wala nnyo. Twebaza Katonda atukuumye era n'Obuganda amaloboozi gabadde gasanyu gyerere nga tuwulire ku Ssaabasajja Kabaka Uganda kati let's rest the case Ssaabasajja azapiadi mugenda kulira ebigambo bingi ate ebirala wali omusumba lwe yayogera n'agamba sitaani talokoka bw'okola kino ng'ate bakola kino bw'okola kino nga bakola kino gwe tekikugaana kukola ekituufu Ssaabasajja ye yasiimye simanyi yakijje ku ki ogamba nti kanzikakkanye embeera eri e Buganda statement nejja n'enfuluma iyo ng'ayogera onu kamera eddoboozi twasooka funa eddoboozi lya audio nga tutudde wano Jennifer Nakanguli n'agamba agayaye ge Kampala gajja agamba nti eyo AI doozi twali twalifunako last week paka ka video lwekazze akarikodinge ng'omuntu mumulabira ddala